sebo nze Kkansala esebo muyimbwa Godfrey esebo Nsanso kulaba. Kale mnyayi. Esebo. Era mbade era kulaba enyambala yeteko. Sinafuka Kkansala era nalinga nkulaba ontwita wonnyo. Omanyinze ebintu ebimu kasangenda kwerusi ebisinga mbambi maze. Ate atoterana kubeerawo. Nayo sitera nze ndi muntu omanyinyi n'ekibanja kyange ye Masaka. Kakati ntero ogenda nge mwanyi season yetuuse nenoga obumwanyi bwange. Bw'otogenda yo babunoga ate ne bakulyako obusente. So kati wano mbeerawo bwalumu era bw'oba ogenderedde mbamu netumala omwezi mulamba nga tetuliiwo. Kubanga we twali tunoonya akalulu wano nakusenganawo obulungi gwali bumu gokka naye ng'ebbanga lyonna lyasooka tujja nyumba ku nyumba nga gwe tubaawo nga sibaawo Kkansala nsanso okulaba kale munnange naawe gyebale kale ssebo mugyebale bwe tutyo mutuleetedde ku ssente ati kati mwe bannabyabufuzi mwe mbeera n'akasente ak'ennaku zino ffe tugakaaba naye mwe mubeera nako akasente kajja kujja kanajja omukulu tannatereeza mbeera ate engeri gye tuli eno ewalala obimanyi ebyobufuzi tukalinze ffe akati nina akasonga kange si baaba nkuliridde ekituufu era nobuno bwa Kkansala senga si kinnyo nane bade sikyabuliko because wali emyaka yotukamu ng'olina kuba ku kintu ate ng'olina kulinnya ku ddaala ddala nakyo kirwanyise kasookolera abantu ate bw'obagamba bugambi nti akaakano munonda ate kukiddako nkiikirira ekitundu nga mmemba wa paalamenti ekyo oba tokoze bubi kati ate bwe naabeera nga ngenze kati ensonga esinza okundeeta nonyezo tuyogala nga basajja namusajja otyo awo ekyo kirungi n'okusembera nga nsembere nasooka nempasa mukyala wange yasooka mukyala we yasooka namala naye emyaka gyali 6 nanfaako sole bambi tetulina mwana yadde myaka 6 nga temulina mwana nga tetulina yadde nenfuna omulala oyo yagenda e Bulaaya nemala naye emyaka gyali 5 nakitundu tetwafuna mwana nakitundu ku 5 naye nga talina mwana gy'emyaka 15 obeera n'abakyala naye nga tolina maana awo waliwo ekizibu kye mulina okunoonya kati mukama nga olaba omanya ebintu by'ekisajja ejjakirizi oba kino kikunyonyola entya ayogera lwekiba kyama ndi musajja oli musajja nzinja kukuyamba kye naaba nsobola ate wali buzibu naku lumu mba ndi ku mugga eri wansi ku mugga nensangayo muwala wo alwaina olina babiri oli ali mu kibuga waliwo ono gwoli naye najjuka nensangayo najjuka kino kyogera nga musajja bwe nasanga najjuka sitaani oba ye yankema nankemera ddala sitaani najjuka paka ku mwana oyo omwana Kkansala gwe taata omwana wa najjuka Scovia oli mutabani wange nze taata wa Scovia kati bw'oyogera ndabira ddala ekifaananyi bwe kivuddeyo nze mwana wa Scovia taata wa Scovia naye kati mbadde nga kinnumiriza sirina mwana wange ninazimba ennyumba yange ennungi ndi Kkansala njagala genda mu bitiibwa biddako koze kanje nkunyonnyole mumpe omwana wange Scovia ngende embeere naye Katonda wa buyinza ate ekifaananyi kyekyo kyennyini ne musuula omwana gw'omuntu obuvunanyizibwa n'onsuulira omwana saasuula olimba naawe simubuuze mukazi wattu siina bwe naamubuuza nti taata w'omwana yaluwa nga naawe bw'omulaba embeera ze tezitegereke kati asobole kunnyonnyola neŋŋamba bannanze ngeza okulaba nga nja kutwala ebbanga mukama asobola okunyiza mu bulamu buno ng'omwana wange ati tannamanya waabwe kuba najjuka mulaba engeri embeera ze si ki era kati bwebuzibu naye weebale kujja okuba n'obuvunaanyizibwa abalala tebajja kaakati oyagala kutwala mwana
ne mama we. Yeah. Ngahirino. Tusooke tudde mu Kiribo tudde mu buntu nga bw'okyogedde. Nze ndi Kkansala Mulamba. Mbeera ntya n'amakanga mulimu najjuka mukazi wange. Bwe wali eri ku mugga ku kitoogo ng'omufuna nga tewalaba nti najjuka yoyo. Waliwo embeera y'ekisajja ebeera waawo. Kati nze omwana wange agende bw'atyo azaalire ensi etwale nze kitaawe nsigadde ntya. Mbadde nsaba nze ntwale omwana wange najjuka muwalawo ng'osigale naye. Nina okuyita abantu bakuŋŋaane bamanye oyo Kkansala oyo mwana wa Kkansala kati maama wa Kkansala oyagala kuyitako bululu oyagala kukola nedda ssebo tulina okutegeka famire nejja ne bamanya ayina omwana tagenda nga tagenze na muwalawo omanyibwa embeera mutegeera bulungi nnyo n'okusinga mu bitiibwa byendimu nsobola okuba n'oyo omukyala bwate waka mu bitiibwa by'olina oyina omwana yono yali wano ani yamuzaala najjuka kati ye mukyala Kkansala oyo yalina okuba mukyala Kkansala ayina genda mu lujjudde nedda ssebo omwana ayina genda ne maama we ensi nyina kuyita nsi ekuŋŋane tukole emikolo gw'okwanjula ne bwe mutaleeta ebintu naye nga tutegedde nti ani azaala omwana omuwala wo tasuubizibwa muka ga muntu ekyo nga wali tokiraba ekyo nga watte wakiraba era nange nsanyuse nnyo okuba nti no Kkansala omwana wange mukyala Kkansala banna nsanyuse okulaba mutabani ojja genda naye oba otogenda naye n'omwana togenda naye ngenda na mwana njagala kampite nnyina obimunnyonnyole bwe munakkaanya najjuka jangu yanguwa olunaku lwakedde nga lwa masanyu mere oluwa yanguwa mama najjuka bawo wuunaze bawo wuuno bawo Kkansala wuunaze muteese wuuno taata wa Scovia taata wa Scovia yo